Yes, oli ku iTunes TV nange chaliwa mwejuko payas ya ngabo chegerwa irondoza mulaba akafuka tulimu kalala nyo tuli mu kifo ekyo vulanyizwe nyo kungeri yobyo butonde no video egenda go na Julie yonga oli muntu wa bya butonde oyagala nyo butonde bwensi abimera ebimuli ebibala emiti ebijire dagala ejo kunyirize wakane ebintu ebirangi nyo ebikwatagana ebyo butonde so eno video egenda Julie ayishitwe swano lwalero tuze kulwanirira muntu omu kuba nabya butonde omuchala ndozo omulengera wa mangao enemi eno ngabo ogiraba najikwa gambulene bwayo tugenda jiramba tujirabe omuchala ono akoze omulimu gwa manyi nyo butonde bwensi sako nokuyamba abalala embiro butonde bwensi bona ebukola ki ebukwatako enemi eno munange gyolaba tuze kujirwanirira esanawo esawa yonna esubira okusanawo esawa yonna fenga wanu ku iTunes TV chatubye ntino chinzo okuba si ekituufu ekyali badde oba si kirungi okusanyawo emirongo eno egenzemu amaanyi gonna mukyala gwolaba wamanga akozeseza amaanyi mangi wano mu myaka gye gyalimu mukyala agenda tuwanja n'ekyemayiko nti asoba myaka ataano akozeseza amaanyi mangi okuyinzawo ekifo kino kimuyamba ye ssaako n'abantu abalala so nga tukubira omulanga nga wamaze okulaba vidiyo eno okole kisoboka okulanga ennimiro eno etaasibwa katugende maaso sijja kumwogerera bingi njagala alabe omulabe atunyonyole ebigenda maaso nga bwe biyimiridde obunkenke bwaliko na buli kimu ekigenda maaso maama tuzze omulimu nga gwa maanyi webale Ono nokoze sawo manyi go ekago nango manyi go kango omuntu. Kakati ekirese iTunes TV wano. Twawulidde omulanga gwo. Nga otegeeza ensi nti okigenda maaso omulimu gwo guno guyinza okufa, guyinza okusaanawo. Kati twagadde tuwaga abantu, tulabika abantu bonna abasobola okulaba mu nsi. Tuba tusobola okubaako kye tukola naffe kye tugattako mulimu guno ogenda kweyanjula amannya go oluvannyuma tugende n'ebigenda mu maaso tulambuzeeko nyonyola abantu ki ekigenda mu maaso emirimu kwegitambula n'embeera gyoyimiddemu akaseera kano tusobola okweyanjula nze nanyonjo Sylvia Lake n'emyaka 5 mu 5 nsula kansanga kitala kansanga simbwa zone naye nga nkolera wano mu kitalanga wano mu kitalanga wenyini wokolera emirimu gyo emirimu gyange wano ssebo nze kyenyinza osooka nti nsooka okwebaza olw'omulimu guno gwokola kubanga omulimu guno nze nga bwe ngulaba si mwangu era bw'oŋŋamba nti n'ogukola weka n'amaanyi go naye wunyiza ddala ku emyaka gy'ogambye 5 okulaba nga osobola okukola omulimu guno gwonna kati buzibu ki obuliwo tuwulidde nti ekifo kino kigenda essaawa nakisobola okusaanawo kiki ekiriwo ekigenda mu maaso kino kisino ssebo kigenda essaawa yonna era nga wewawulidde kiki ekikitwala kigenda lwaki ekifo kino mbadde mpangisa bupangisa naye kati banyinyini kyo baatuse ekiseera ne bakyagala nga bakyagala nga baagala oveewo baagala nveewo naye nandibadde sisobola kulwana nakyo kubanga era sijo nkimanyi ekisi kyange naye obuzibu bampadde ebbanga ttono bakuwadde ebbanga ki bampadde emyezi ena emyezi ena naye nga naawe bw'olaba ekintu kino kizibu kiraba kinene kizibu okugyawo ekintu kino mu myezi ena naddala omuntu ng'abadde amazeewo kati nga nze mmazeewo emyaka 6 Miaka mukaaga ngokola omulimu guno wano mu kitundu kino naye nga siwe nagutandikira wagutandikira okujawa tandikira eyo waka gye nali nsiba kansanga era mu simbwa zooni omwo gye nali mpangisa gye nagutandikira era ninzija nga nsengukasenguka paka wano nsenguseemu guno omulundi gwandibadde nga gwakubiri nava ewaka ne mbiteeka we nali mbitadde nawo ne bagulawo ne nzija wano ate bwe natuuka wano gwawera nnyo kubanga nze ekifo kyekinnimitinga naye ng'okukolako ndi mukozi mukozi okujjakole nga talaba bulabi tetekyetaaga kwogera bw'otunula wano olina ebitanda byo nze ndabyeko ebimuli era gye tubadde ndabyo abalima ebimuli naye kyanomiza natuuse wano byebitandaalo bino ebitandaalo ebyo era nabyo nabikuba lwa sipeesi nga sipeesi ntono
ngate nsigo yo nina nyingi ngate era kyeketagisa banga space ekimuli oli asobola okujja nola bakati nga kino kyendi mu kuyira kye nina ebimulinga bisatu byokka ate nabyo mbikumirwa kubiganira ne sibitundu olw'okubanjagala nsooka endijjeko ensigo kati oli asobokujja nakugaa nti njagala lumu bwabadde ewaana nti oyina nnyo nosigala nga tolina nga tolina okuddayo emyaka nga etaano okukifuna okiweze mu bisatu bino kyovula nti era olunsi ebimu mbigaanira nsobole okuba nti mala kukiweza ndyoke nkitunde bw'okisa kigaanira okiruzinga foleva ate kimulinga kino kikutwalira bbanga kyokulaba nga kigula okutuuka wano ekyo kisobola okuntwalira emyaka nga esatu emyaka esatu naye okukifunako omwana ate nabwo bwe buzibu kitwalira ebbanga naye ebbanga ddene naye ate era omwana olina mufuna ng'okirina oba tokirina era oba tojja mufuna kati kyo kino kigula nga sente meka okukifuna okiretawa nesikatugambe bwe kiba kinze nagula ettabi limu nga bweriki bweriki nga lino lyendi mu kuyira lyokka lyokka lino 18,000 bakiyita mijinira kyabbeeyi emitwalo 18 okuleeta ettabi nebanguza lyali mu ttaka kale nga liriko emirandira naye naligula nga ttabi limu bweriki nendigula emyaka emitwalo 18 kino kika kiri mu bbanga ki kati ekyo mmaze nakyo emyaka nga ena myaka naye nfunyemu kimu wano ne kino kikino wano nakafunamu bina kale kubanga waliwo n'ekirala kye nnatundako kakati ggwe omukyala nga ggwe nga sinakubuuza gye watandikira ansooka ensiba amazzi gano obuvumu obujjawa obutandika okuba nga ogula akati akemyaka 18 n'okaleeta ojja okateeke wano obuvumu obwo obujjawa kwanzaebyalibadde bikolebwa bwawaana abaana abato anakyalaba nti alina emyaka mingi nyo maaso nnyo nyo okasigamba nti gwe togiina n'emyaka gy oli mukyala mukulu kitegeera ndaba amaanyi g'olina ate gakivubuka nnyo nendowoozayo obuvumu obwo obujjawa obuvumu mbujja kyendowooza nti buli muntu yenna singa ensi ya mukama buli muntu obuvumu yandibufunye naye buli omu asalawo n'akola kyasobola kyayagala oba si kyasobola kubanga okusobola kusobola kuba mukama yagaba amaanyi naye asalawo n'akola kyayagala naye nze obuvumu nabujja era mu bukozi kubanga nkimanyi nti mukama yagaba obulamu sijja kufa ntya kati tosobola kwerimitinga nti naafa ntya ate kankole ebyebyo ebisaana okufa ntya naye nga nze okulima nakwagala nnyo nakwagala nnyo kuviira ddaladala mu buto fe twakulira mu bulimi mu bulimi gwe mulimu nga gwe tukola kubaa ne musomero fe baatujjayo nga tulimukyakuza tulime gwe mulimu gwe nakula mmanyi naye nakula mmanyi si bimuli naye olwokuba nti nali mumanyirivu mu kulima n'ensanga eyo omukyala eyo eyali ayagala ennyo ebimuli nange ne mmuyigirako kati ate ye yali tabirima nga abisala busazi n'abiteeka mu mazzi nga byakutimba butindi mu nju nenewuunya nnyo neŋŋamba bannange ekintu kisobola okubeera mu mazzi bwekiti ne kimalamu ewiiki ne kitafa ng'abikyusa buli wiikendi nanyongera okwagala okulima nanyongera nnyo okwagala nnekyono ne mbeeraawo nga nkyegomba nga nkyegomba naye nga sirina we nkikolera ekyavaamu nensinawe nkikolera olwo myaka emeka egyo myaka mingi kubanga nalina emyaka nga 16 kati 45 naye nzize kiri munda omwo naye ngaera nkolayo ebikikoppa kubanga n'ebikalu mbikola nsobola okusala ettabi oba omuti gonna ogutakunkumula kikola nendikolamu ekimuli nga ngeri gyenjagala ennyo okukola mba njiyayiya buli kaseera saagala kutuula ate obudde kyekikulu obudde obukozesaaki obudde kasi obuzanyiramu ze kino ekintu kisinze kuva mu budde nkiwadde obudde obudde nga obudde nze nkola nenjubaaaaemyaka era omukaaga gomaze wano n'emyaka emirala sofa awamu myaka nga 10 kati naye okubeera siriyas ennyo myaka nga 13-14 okubeera siriyasi nentegeera nti gusobola obeera omulimu myaka nga 13-14 awo naye nga ndabika nkimazeemu emyaka nga 17 awa 16 abantu abajja wano nga bazze okulaba nga bazze kyonna ekiba kibaleese kikyebalaba nga batuuse wano era kikyebogera nga batuuse ku mulimu guno ngabwe basanyuka beegomba nnyo nekyono ne banneebaza ne basanyuka ne boogera bingi bingi nnyo ne bagaba bannange kiki
kati we mbalago olunsi ebika n'obalaga obwo obuli empewo n'obalaga ebiri ebiti ae ne basanyuka nnyo bamu ne bakyamuka nnyo nnono ne banneebaza ne bampa ekitiibwa era waliwo n'abantu abajjanga nga bayina ssente zaabwe bamalala olaba nayekaatuuka wano gena okulanga yenna atandika okufirizinga ati yekayeka waati noga kama katonda nga weebale nange wampa omulimu oguweesa ekitiibwa ennimiro eno nga kugwe emyaka gy'olina etegeeza ki gy'oli n'ebbanga ly'omaze ng'ogirabirira ng'ogizeeko eri gye wava ntandikira ewaka n'ojja bwoti n'olunyala gye wagenda n'ojja wano etegeeza ki gy'oli mbulamu bwo etegeeza kinene nnyo etegeeza kinene nnyo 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 kubanga ennyambi embeereddewo ate nange bwe ndaba obutonde bw'ensi buno nga mbukuŋŋaanyizza bwenti era n'obukozi bwengeri gye nkolamu n'amaanyi ndabira ddaddala nga nange neewulira nyina kyenyongedde ku uganda yange nange kyenneeyongeddeku kubanga nkoledde wadde sinaakufuna ssente nti mbadde nkuŋŋaanya kimu ku kimu n'enkirunda mbaze ebimu sibitunda mbigaanira abantu abamu ne bayomba banja zitunda ngiryemulooni banja nziweeyo mulooni nkiruuzinge kati nsalawo n'enkigaanira oba n'enkiteeka kakadde ng'ate kibadde kya 20 kigira kibeerawo kusobole okubeerawo oba bwe bakampa nembanga nga nyuddwamu ekiwera kubanga ki ekimuli eriyo esobola okukigaana naye ngaeri akyagala era n'akiteekamu ssente neyeewaayo kakati kwegamba etegeeza kinene nze embeezezzaawo mwendya mwenywa enzimbidde akayumba kwegamba etegeeza kinene ewadde abantu emirimu era n'omukyala waali omukyala naye waali naye ng'olunsi tusingako naawe tusingako naawe actuali eno ennimiro nga yafunye ettaka etuuse okukozesa abakozi nga 15 olaba eno n'okusingawo kubanga tuba n'emirimu mingi okuula omuddo okufukirira tukozesa mukono byonna ne tubituukako nga bw'obiraba eyo gye biri mu kalina waggulu mukono kati wabaawo abafumba kubanga nze abakozi bange tulya ffenna ekyemisana n'ekyenkya nasalawo mbawo ekyenkya n'ekyemisana kati twetaaga bangi naye olw'okuba nti akafu kafunda tetusobola kukagaziya kufuna kye twagala sisobola kukozesa bangi naye yatuuka dde okukozesa abakozi abawerera ddala kati ekyo nkyenyumirizaamu nakyo era ate erina abantu abalala beeyambye ndaba abajja nga balina zi situreesi zaabwe kuganga balina situreesi najjanebabeera muno bajjira ddala najja nakusaba n'akatebe n'atuula nagaa nti bane mbaddenfa situreesi zibadde zinzita gonze wangi nagambe no sirape yennyini eno nzize mu sirape konze wangi ssebo oba nnyabo nti sirape luli yankolera najja wano nalina situreesi nezigenda kati nkomyewo era obwedda ndowooza omwongo ŋendewa paka lwenzijukidde ka ŋende walake nga bweeringa ddwaliro oba ggonyezo siriyita na ddwaliro ggonyezo kubanga omuntu bajja wano nabanga asobola okuba nti atuula muno ofcourse naabwe bwojja muno empewo erimu okuboyingira muno okuva ali eri ebweru mulimu empewo ngame nti eyenjawulo yenjawulo environment bwogiwulira atmosphere bwogiwulira ndala nyeranga omuntu ali mu butonde bwabeera sobayogera bwotyo nti sokola ng'eddwaliro okukkirizaamu wasoza nti byava wano ba bakiŋŋamba bangi so omusi babiri ate eriyo abeegomba okukoleramu zi vidiyo ez'ennyimba oba ez'emizannyoagadde okukolerawo vidiyo yange wembanzize kubanga ekiri wantu omala gakisanga walala wandisebo wekitiibwa lwaki bwenzija wano sikolerawo kavidiyo kale newe bambozi na muntu esebo ne tubanga naffe batulabeku nga tuliko mu kafo akanyirira nga kanaakalimutondeubanga bwolabaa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 a
chigera obera loko investor to zanti ali bade cha mugaso nyo kulaba nti oyambibwa chigera nofune taka oteke imuli bino goliro ko investor daladalo wa manyi etuinza kuchijja tuinza chwala for granted ebitongole bino atuli aliwo enkola yokuwa abanansi entandikwa mungeri nge yemyoga parish modo ebitebwa lobi ulide koko ulira sebo na yetu nzenga nze tebintu kangako ira bade sibino nyangako olwensonga kati ngabino ebyemyoga bino ebiwo baga manze sijamu nayagalako naye ne banga anti sijamu oli mutono oli munene ndi munene Bagala bano. Bagala bano. Bagala bano. Omuntu gwe bagenda okuwa miliyoni emu atandika enfuti ya baba miliyoni emu. Ono miliyoni emu. Tesigama teyina kyekola. Esobola okugulira emiti emipya. Entontono egiba gisobose. Oba n'okugulira ensigo endala. Naye ng'ekifo oli munene. Tegeera, oli munene. Oba bagamba nti awasukkawo. Then kati tunoonya level eddako osobola kulambibwa kuyambibwa ku level ki okulaba ng'oyambibwa. Eyinza kuba level ki. Simayo bo mukyalo najimanyi negwe nagwe kikwatako osotuulya lebo ky'omukyalo gwasobola okuyamba tetugamba nti omukyalo nagubwa ni saawa yonna sooka otubeyo katono abantu bananyi kifo ky'ensaawa zino bagamba ki mulikuba emyezi ena nebampa asa gigwayo nga 29 guno gwennyini leero 18 wabiwulidde noonyeza nenoonya nenoonya esente mu bantu abaabulijjo babe badde ensubiro bamuba eŋŋando bamutinga nabo bali bubi tebalina kakati gwe wabiwuliridde ng'ate olwo nkubye nnyo omulanga guyiseewo gwabulijjo nange negutuuka nawe negikutuukako nensalawo nezijja naye nga gavumenti yandinyambye gavumenti naye ebiwulira kyekibuuzo era abantu abasinga obungi tebaŋŋamba nti gavumenti teyagala bakola konze baagala mukulembeze waffe atukubiriza okukola baliwo ababiŋŋamba nti wa ebyo byoyogera byoga nti ogenda kwegayirira gavumenti byo teyagala bakola konze eyagala pulezidenti waffe teyandiigiriza kukola buli lunaku nga tayagala tukole kubanga buli ye buli waagenda aba asomesa kukola era nze nange ekyamazi namuyigirako ekyo kubanga ebinyambye okukola biri ebintu bisatu ekisooka katonda ayagala abakola ate yagaba omukisa okukola ekyokubiri ewaka gye nakulira twali kukola ngaera taata atukubiriza okukola ekyokusatu ne pulezidenti waffe naye atukubiriza okukola bwe nagatta ebintu ebyo bisatu neŋŋa nti okukola kuno nno kwe nina okwesigamako siina kwesigama ku kirala kubanga kino kyekintu kyebataddeko ennyo omulaka abantu abakulu bemmanyi era yampaliriza nnyo nnyo okukola n'ekirala nze ekyamazima namwagala ne ŋŋamba ne twetegeka nga mbu tugenda kumusaba ssente naye nagenda ng'okulaba nga bifa busa ne ŋŋamba ssente ey'obwereere eno ey'obwereere bwetuti bwetuti tugende na mikono gyaffe bajje bakuyire ne ŋŋamba ne mpulyanga eddoboozi liŋŋamba mu mutima gwange nti pulezidenti w'oba omwagala muyambeko okukola kwegamba oleme kubeera mu kifo kimu ne bwanaabanga muli mu lugendo mutambudde mugenda lwanda oba mugenda germany aleme kudda kusanga kansanga we yakuleka akusange ng'oyisiza nga mu kenya ne bwakusindikira booda oba akanyonyi kakunona naye nga tekakujje wali we kakuleka ng'omulema kati ne ŋŋamba nange kankole ekyo eddoboozi eryo lyempulidde bw'ali bazze okunyamba neme kutwalayo mukono mwereere mbenge yandeka nga ntudde kukatebe ate nga wansanga kansenvule bw'ali bwe w'okunyamba asange nga nyina ebigere byensenvudde era bye bino byolaba mu gavumenti mu bakungu ba gavumenti olinako abakungu ba gavumenti abakukyalyako wano ne ba mu pulojekiti eno babantu oba ebitongole byonna byonna ebikukyalako wano nga biva mu gavumenti tebijja naye ng'abantu bo nga sekinoomu baminisita baani mbalaba nga bazze olunsi okugula ebimuli naye nga bye ebitongole ebijja nti tuzze tukwebuuzeeko tukuyamba okujjako abantu sekinoomu ne bagamba ye baneega oli purofesa tujja kuleetera b'emakerere basomere wano nga ate bwe bakusasula bingi be boogera nga bazze wano naye nga bye ebitongole ng'ebitongole sibirabanga naye nga mbiwulira n'ennaku ezo nawulira nti waliwo essente z'obulimi zitubidde mu ki mu gavumenti etubidde n'essente z'obulimi simanya biliyoni zimeka mukama nga nze ndi wano neetagattaka nga ndi wano neetagattaka lwaki zidibira eyo kakati banoonya baki kubanga nange ndi mulimi nkozesa ttaka omuntu yenna oba alima ekitooke kasaba ng'akozesa ttaka aba mulimi
ningamba yii kale zidibirayo zitya kati munange babanga ye balinga basobola okunyamba sente zo gye ziri government erabike zitaddemu ebyaddala naye ziriko obwobukwakuliso bungi oloza yiikayo ettaka gyoyagala okugenda oyo yagala wali badodda mu kifo ki okuba wanobadde nganzi nandyagadde nnyo olugodo lwenzaalibwako kubanga kati nze wentuuse ne bwenva mu kibuga muno Kampala ne neeyongerako munda katono nkola olw'ensonga nti abantu bantegedde ate mbirimi era sitya gundi competition oba kiki oba maketi nti a demand yokka kubanga weetaaga birima bingi okusobola okubeera nti otunda buli continuously kati olugudo kiri nandyagadde olugudo lw'e Masaka kubanga ku nzaalwa okuvanga wano mpaka ne mu mpigi omwo kubanga kyandinyambye okwasaganya n'ebyawaffe gyenzaalibwa kubanga era n'abeewaffe mbayambako kakati okubeera ng'ogenzeeyo hoima ate ng'ojja kugenda e Masaka okulaba abeewammwe n'abantu obeewammwe okujja okulaba mba ate ndabanga ajja okuteekamu ekinene so ng'ate bwe nzira ku luguudo wali nandibadde ndi kaseetwe kati nga bw'otwongera okulambula emibi eno gitegeera e Masaka oluguudo lw'e Masaka jangu onsibireko mukwano akuyita ojosiba amazzi gano kati oluguudo lw'e Masaka oyagamba yagala yiika ttaano banaye eno yonna nnimiro ya Lucky nga bwe mugiraba mugiraba efaana obulungi ennyo eno yonna nnimiro ye nga bw'ogiraba teriko kubuuza ya mukyalo omu n'emikono gye bw'ati n'abantu abatontono basobola okuwa capacitation akatono ne babanga basobola okumuyambako gikola okumuyambako emirimu egyo kati ku luguudo lw'e Masaka olwo nga tuzze ku kisi tubaddeko yiika oyagala ttaano yiika eri mu ssente nga mmeka ku luguudo lw'e Masaka kuba omanyi olina kubeera nga ku kkubo nga siwala nnyo si ku kkubo nnyo naye nga kugamba si munda nyeera osobola okulagirira omuntu n'atuuka bulungi nga tabuze ng'ate takooye namakoona koona olowooza yiika eri mu ssente nga mmeka ku luguudo olwo waliwo lwe nakolako save naye ndaba nga osobola okufuna ku miliyoni enkaaga yiika kitegeeza wetaaga miliyoni 35 okubanga nfuna ezo yiika ettaano naye ennaku zino abali b'enguzi bangi ennaku zo gavumenti eri mu kulwanyisa nguzi abantu balya billions and billions of money naye bagamba bakuwa akawumbi okole bizinesi ate kavaayo kubanga eranze n'abantu b'ensobola nze nayita n'abantu wano mbawe emirimu mbawe kale ebimuli bino nga bw'obiraba byennina buli omu bwe muwaako kimu agenda okumala wano aba mu bukadde ennimiro eba mu bukadde naye nabanoonya neŋŋenda ne mwero sibaabula nga ndowooza tebalina era bifo we bakolera kati nze nakuwaliwo kibawa ng'ogamba ng'obawaayo oba mukusenguka mukwagala buwiiki kwe gamba ŋŋamba waayo nali sinaana kulowooza byakusenguka naye nga ŋŋamba nawulira mutima gwange mpulira njagala okuyamba abantu nange naye obusobozi sibulina naye nempulira nga eddoozi ng'atandika nekyolina nenoonya abantu mbawe ne bwe nkuwa kimu ŋŋenda omalako ennimiro eno oba mu bukadde so Lucky weetaaga obukadde 35 okukugula ttaka kati waliwo okubisengula okubijja wano n'obitwala ku ttaka eyo obwo nawo obukadde ndowooza buyinza okuggwawo ngoba katugambe 10 tetumanyi okuwaayo n'okugula ettaka eryo olina okulitereeza oba olizimbyeko ekikomera kuba emirimu byetaaga protection olina obitegeka obulungi mu nnimiro bikole ki bibe nga bigenda bulungi kitegeeza miliyoni weetaaga kusasula abakozi abanaasomba okusimbula emiti gino eminene nga bwe mugiraba byonna byonna kwe gamba okuwa omuntu sente si kizibu maya si kyangu lwa nsonga sente eba ekola sente omuntu akwata gavumenti okwata miliyoni 5 n'ezikuwa nga ggwe Lucky atali kampani oli mukyala sekinnoomu simanyi okisimanyi nnyo ndowooza gyeyinza kufuna oba tugambye bayinza okumodifayingamu bizinensi yo ne bagiteeka ku leba endala kati omuntu akuwadde obukadde bitaano budda butya era mu bbanga ki kyemmanyi nti bwe mba nga nfunye ekifo nenkitereeza singa nfuna sente ezo nga basobola okuzimpa naye ne bampaamu tayimu okusobola okwetereeza obulungi
nsobola okukanya nabo ne bansalira omutemu agwe nsobola okusasula buli mwezi oba buli mwaka buli mwezi kubanga era nakati mbadde neewola akaloni naye nga nkasasula 95 buli mwezi Ngozo sumbi wa chena mweta Chena mweta nbwe chagwa Chande tulokuwe ula senti hey, Chagwa koko Chagwa na soma nezi mbi sabo Evinebiti emitie jaka litu nsisaize yowete Chama lomu waka gumune chibwa Era chanziza nyima veza mairo nyingi Kati atao mkama nande tila mageza goku simbe miti gino Jipole mwe mkwaso Jama sanyala ze So kati wale wofso kora Wofso kuza yo loni mituwaru chenda Gami chenda mweta Chenda mweta nubili mwezi Nake no olimu kumina uta Olimu chala mkozi Nyanze sebo Olimu chala mkozi Kwa anga sebo kuza yo mituwaru chenze yo mkama langa kakade Wote kamune transport Nyo nija mimu senti nare Wow. Oh, oruzwa sentene bogenda yo sanga information etuko za bakusoku kiyo kubera mtu kubakiriza mu kuteka oku investinga mu sente. Anti kati basaba nnyo omusingo, kati basaba omusingo ate sente zawe zibera anti za kuzayo buli mwezi buli mwezi ate olunzi batandika nga tonetegeka kati nga kati ngenda mukavuyo kana ako kusenguka we nabanga mfunye ekisa nefuna omuzira kisa. Mbasi sobola kutandika kuzayo mangu. Nsubiramu sobola kutesa. Nsubiramu bwabanga bakwa kutesa. Atina amagobaga bulunsi gabera manji. Kakati ogenda okumala esente ezo milioni ezo 5 ne obaba mpadde myaka ebimeka ebimeka. Amagobaga bamanji bajja baba bajja kuwa kugamba. Kakati obanna jayo 15. Ngate nsasa 95 olwe najja 5 banna kubanizayo meka buli mwezi. Nyingi nyo. Kati wanu milioni 15 zali zigenda wanera. Zali zigenda. Wewe ola milioni 15. Esebo. Oziteke wa. Esebo. Obuvumu wabujawa. Ekintu kyali kimaze okula nga sikyayinza kita. Nga kigudde naye nga sikyayinza kita nga bwe mulimo gwe nnina. Ate buno obutonde ssebo ne nkugamba nti bukunganye ne bwe nkuwa omwaka n'otekawo obuwumbi bwo ne bwe buba bubiri oyinza obutamalayo ekintu kino kye nnina. Oba buwumbi busatu. Nze sewunya nti nno 15 zirimu levels otugamba mu bungi. Ezinza okubeera nyingi kunze bakumulala oba tekuna nga ntononyeneze ntulya kati ngala ke. Mshara na wewe mwili nini. Okele ncha na ula milioni 15. Mweze mtuwaru sheni. Kangamboza yu kakado mwezi. Kwela kabaka teko gendela mtu. Mbanche uniza dara. Ila mbanka kasa. Ate katunda nsoboze seza. Kubange ila katuwa sigadeye miezi simi inji. Nsoboro kumala yu sengi. Muno wina mwe bimuli. Owe bimela muno nga biyabula mubi jango. Jeku wali nchuja ntufune mpeo. Eli fresh. Yenja ulo. Wena mwe bimuli nga vya mmele. Kubanga nedagala. Nina mwe ebimulira bya ebimera nga bya ddagala ng'osobo binywa ne bikoza mu lubuto nina mwe ebimungo okiteeka awotwezi nga tekikwozezza oba tokiridde ne kikuyamba naye ng'osizza empewo ne kigirongoosa kyonekikuwa akati nga pisibiri omu alongoosa empewo ono nayina pisibiri omu osobola omulabira bulungi wali wewali omunene faani zinona zizirongoosa empewo Okay. Empewo jetusa. Empewo jetusa. Fani okay. Zino nazo zilo ngosa. Jamuzi ita fani. Sebo. Zino zo na fani. Kati zino zilo chivonyanaru saze cho. Ngaba chikozi sabatia. Mfumbi eko nuhunyo wako chivonyaru saze. Ok. Chikatunda chiteka mu protect soni ewaka. Waka eromu loga inzo jita kone ekala. Ngeinabi emu nuhunyemu. O chiteka. Mukama ya juwa amanya ago. Iraba mu baba viti achi. Ita wala. Kati chino chichi chino e fani. Eno na yo fani. Ok. Na nga zine gundi bazita bad business fani nga bad business ate bino era no lake bambu na yalongo sentewo esebo nje chesigo kwebuza obaddala abantu oma internet yennimiro bweti je balino okujja ne balambula omanyi tuyinza okubanga tuogera ebintu bino omuntu abichala ika alima obulimi bumulyawo nibo tulule sebe kintu kinene nnyo kubanga ate ndaba mu gundi partition zino Mpamvu ebeno nekomeri bimuli byanja ulo. Kati ebye mmere byebiruwa ebizo kubanga mmere. Ebinzo kubanga mmere sawe eno. Ninamu sirinamu mpozi ninamu ebitaferi. Michungwa jaweddewo. Waliwo emiyembe najo jaweddewo. Naye nga nabyo mbeera nabyo naye kati nina ebitaferi na spices. Naye nga tunagenda wala. Bwanda bobudde buziba. Badde nsatu miliyoni mu nnimiro yo. Okuba omulango ogw'omwanguka abantu yenna gyali ebitongole bya gavumenti midwa ne lake agenda bakubira omulanga
Tuka mbogo mamuka tafikiru lake tagenda kuogana. Mabula agenda kutuwa gala. Mbufumu, wati menti munda alumwa. Enimilo yegende sawayo na. Mbubango olabi ekintu chilonga wechidi. Tugenda kongolo chibaraga. Tuwa nija kuwanga tolumwa. Okumale miaka mukaga gango oliwa nongo teka teke bintu binobyo na. Ngokwesa mukono mukono. Mukono mukono. Kwa tatu sijabali mba tatu sanze umashini. Chienda benyo wano. Echa maanyi. Ze pipe za amazi. Kangu soke nkubuze. Amazi oga funoti. Amazi nagasika ga umeme. Ga water. Ga water. Nagasika nati. So osasula amazi bulimwezi. Sebo. Bulimwezi wawo. Bulimwezi nsasula. Osasula amazi. Ogula zi pipe. Ogula emiti. Ogula obuvera. Ogula ensige mpya. Ogula bino babita batya byo. Ebipots. Bipots ogula pots nogenda jibabu mbira pots. Sebo. Noja nozigula. Sebo. So bwe yatikawa no sengo mu muntu ajitomera no negwa accident eja negwa wano kwata sente no kuyetenga budget iyo oba quotation no gena je batunda report bino no bigula no chitegeza mu government mu nsi wano Uganda oli muchala wa mugaso nyo kubanga tolima bintu byo kabyo ka tolima bulimbi muri kufuna mu sente naye ti mu process yo kulima muri bino olina musubuzi era ndoza kati wano emisoro abirabu bane baba we emisoro abantu bano abagula abakola bino ebintu nawe oli muwa musoro oyogira kwa iwo musoro so go and out rabo lwalero wano Kaitos TV tuno mchala lake yeta go kutasibwa simanyo beddobozira foli ulide bulungi ngali kuwe ensonga yokutasa lake nenka kasoli ude lake tugenda musaba akubiro akubo mulanga wena joli ebitongole byonna mu Buganda mu government ya wakati ebitongole binachewa tumanyi mukole mirimu gya amaanyi nnyo kakati abantu nga bali bwabanga lake siye w'okuyamba w'okutaasa ani w'okutaasa leero kye kibuzo kyengendo okulekera kirowooze mu gwe nalaba video eno lake wabanga siye mu kubantu abataazi n'okutaasibwa tulabye bali tulabye season ena basenda amayumba g'abantu abantu abesenzeza mu ntobazi nalo bali banga lutobazi Simanyi bulungi naye ndoza nti tewaba kiraga era abantu abamu kye babadde bakayana nti tewaba kiraga so kati bwabanga abantu kale bagobeddwa mu ntobazi nerake naye bwatyo baba agenda nga si kampeeni ya kumugoba naye kinti oli nannyini kifo akyagala so nerake bwaba agenda tukoze tutya kyenkubuuza tukoze tutya okulaba nga lake nzeyo kamera lyange n'omuzindaalo n'eddoboozi n'endikuwa n'ekifaananyi tukoze tutya goddako lake kubira abantu omulanga ngobudde tebunaziba nange bannayuganda bakubira omulanga mwenna abalina obusobozi ebitongole bya gavumenti president wange jeno salimu sale mpulira ogabe eza kuwerese creation munyambe bannanga ab'ebitiibwa ennimire eneereme kusaanawo kino kyava mu kyange ne kibeera kya Uganda kubanga ndoza kiyinza okukinoonya mu Uganda ndiyo nga mubasatu abasooka oba ababiri kabe kasingi n'okubeera nga nze nsooka okubeera nti tulina ekintu bwe kiti kwe gamba kyava mu mikono gyange ne kibeera nga kikati kya Uganda era y'ensonga naawe lwakyozze kubanga bw'okirabye naawe ate kikuuma kabadde kakonga kati nali badde sijjako nange nzija seta kweta kamera nzija nenkukwasagane tubako wetukatwala esebo w'ekitiibwa kati kyeva nkubira bannayuganda n'abantu balina sente ne bannayuganda waliwo sekinnoomu nga balina sente ezo w'ekitiibwa speaker Anita Among'e mwenna munange mukwatireko Prime Minister Najibanja mama munyambe bannange mwenna n'abebweru President mikwano gya Uganda munyambe mwenna ekintu tuleme okukifiirwa nga Uganda kubanga manyi mu nsi yonna eyagala nature nsi yonna eyagala nature kino ekintu bulamu kino obulamu bulamu kwe gamba tetwandi kifiiriddwa bwe tuti n'ensi oba bazungu ezo zonna za American Embassy zo bonna baani abo ne Putin yennyini asobola okuwulira omulanga guno nanyamba mitwalo gya dola 10 gyokka bwe giti n'agimpa nanyamba nenkola ekintu kino kubanga bannange emyaka gyange gineme kunfa bwerere kino ekintu waliwo asobola okukitandika ng'oli muvubuka nga ku myaka gyo n'otuuka ku myaka gyange nga tonnakituukako kubanga kiri mu billions and billions bw'obala ebiseera byentaddemu n'obala n'obusente bwentaddemu tayimu
kino ekintu kiri mu billions and billions tetwandi kifiridwa nga Uganda kubanga tuli mu nse ekula nse ekyakula ate tuli mukuza butonde bwansi kati buno obutonde bwensi tetuyinza kubuva akolwedde bwe tumaze okufuna nkole kitinze ebika bingi nnyo era nkugamba nti oyinza obinonyeza emyaka nebikubula kubanga na yenze nti kati nkibaddemu ne manya kino nyina kino nyezaawa nyina kikuuma ntya nyina kiteekateeka ntya experience gye nfunye nayo tesaana negende etyo kubanga kati ndina musomesa asomesa abantu abalala ababiri nga abaana b'essomero bajja wano ne bayigira wano ne bakola ne research zaabwe tweza kubanga tuli musomesa era abamu bampita professor nze vaano nga ino ndiyita somero ndiyita eddwaliro kati yake kankubuza ekibuuzo kimu ekiza okusembayo kyekizo kiyinza okuba kizibu naye ngenda kikubuuza singa obunaku lwaleero lukya ng'ennimi eyo ntosobodde kugijja wano ne bagisaanyaawo kiki ekiddako mbulamu bwo simanyi kubanga mpulira nyinza n'ogwa eddalu abadde awonya abantu kubanga kati ntandikira wa saasoma wadde pifo siri mufumbo ntandikira wa nyinza n'ogwa eddalu ndowooza kubanga ennimiro n'okugirowoozaako ntuke ngirowoozeeko enzigwe mu bwongo kisobola okulwawo kubanga ddene bw'ogamba nti emiro emazeemu emyaka giwere 10 n'ogamba nti wano mazeewo 6 nze ntebereezaamu nange nna bye nkola obudde bwe ntwala nga njiya ne mbitegeka ebimu ne bibanga ebifa n'oddamu n'obisitula buto n'oddamu n'owesindika nga twali gw'okaabirira kati we ndaba kino ekyokulima omuntu akeera ku makya mulimu enkuba mulimu omusana mulimu biki obulambo bwonna nga buli wano mba ntegera kyogerako so sirina ddoboozi dda lye ŋŋenda kuyisaawo oba sirina mulamulago nsobola kuba kusingaano okukyakugwa ena gy'oli ngo nakyosobola okukola okutaasalake okulaba nga ennimiro eva wano egenda mu kifo ekirala bw'oba nga olina kyosobola okukola ekyenjawulo okuva ku vidiyo eno gwe n'obula n'ofuna kyokola mu ngeri ey'enjawulo ekisinga ku kyange ekyenkoze mbeera nkusaba okikole lake ennimiro ereme kufa twalyagadde okuva ano ne tumusanga mu kifo ekirala ne twenyumiriza mu kye twakola okumutaasa nti yajja twajja ne tumusanga nga bamugoba ne tukola kye twasobola katono ke yasobola lake n'ava ano n'afuna ekifo ekirala simanyi ani agenda kukola ki simanyi ani agenda kukola atya naye nze ndowooza entandikwa yaffe tebadde mbi mukyala mwewuliddeko mu ddoboozi ye tetubawandiikidde ebbaluwa ddoboozi n'ekifaananyi nga mukiraba eno ennimiro ya lake tukoze tutya okulaba nga tugitaasa bwe tubadde tusoze kutandikira ku lake etyo n'abantu abalala beetaaga okutaasibwa naye bwe tubatutandikidde ku lake n'abala tuyinza obutabataasa so lake ngenda kusaba osiibula abatulaba abatulaba nga sinaba kubasiibula mbadde njagala kwongerayo akalala nti ennimiro eno ekirala evaamu maniwa maniwa ava muno asobola okutubeezaawo emyaka n'emyaka n'emyaka nina ekinnya kiri awo kirina fuuti nga 2 kijjudde naye sirina nawe nkijjulira kyajja dda kiri awo kyajjula nina ekirala kiri wali nakyo kyajjula kiri mu fuuti 10 n'ezo kyajjula naye we nkijjulira nzizeemu ebirala nakyo sirabawo kubanga wafunda kataka ndyetaagira ddala kati nasalawo mbiwaba n'abakasasiro nsasula buli mwezi ne balitwala naye ng'ate oyo maniwa tumwetaaga ebikola byokka byenzijjamu tubyetaaga kubanga nsobola n'okufuna abantu bamunoonya naye olw'okuba nti obeera okisuulako okisuulako kizibu okutuukako oli owa wansi olina kukijjula ne kibeera wali then ekinnya n'okiteekamu ebipya kati tubeera tusuulako tosobola mujjulira bino ebitannajja ebyajja biri eri wansi kakati abantu mbadde mbasiibula nina ensigo wali ensigo omwaka nga 2 ejja kuba emalayo wano wonna kubanga eri mu buveera naye buli kaveera kalimu ebuntu nga oba 5 oba 10 kati eyo ensigo mu myaka 2 ejja kuba ejjuza wano wonna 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 kyovudolaba nti ettaka ndyetaaga bannange ensembyayo pulezidenti wange omulungi yamanyi abakola yayagala abakola yatukubiriza okukola anyambe naye sigaye nti n'abalala bonna tebasobola kunyamba naye ye mutw omukulu anyambe bannaye pulezidenti waffe kino ekintu kireme tuva mu ngalo kubanga kya bugagga mu Uganda yaffe ekyamazima kino kubanga ebyo ebikanga bw'obirabye nina ebika ebiri bisoba mu 1000 kati titwandikifiiriddwa kati n'ensembayo nga neebaza abatulabye ng'era mbasaba bakirowoozeeko banyambe tuleme okufiirwa kubanga kyanva mu ngalo nange kinene nnyo si kyakisobola bw'omu okugyawo nga nfunye ettaka mba nkisobola ate era njakufuba okukola
kiberewo nga Uganda kibere nga kikyatugasa kigase n'abaliddawo n'abaliddawo webale nnyo lake okutukyaza wano webale nnyo ebaye ddala otubadde omukisa okulambula ennimiro eno okuba nga tukitegeera webale nnyo naye kye tusaba Mukama Katonda nti eddoboozi lino n'ekifaananyi kyaffe bigenda kutuuka gye bino era ebirala binaaba biddiridde tunaalabira awo naffe tetukuwa garanti naye tugamba tukolako kye tukoze ki kye tusobodde ekyekuba tetumanyi nange sirina bukadde bwenera kuwa kujjana kujjana bintu naye tomanya buli muntu okola alinakyo aliwo father bamuyita father Mike yatugamba aliye mu America yatugamba nti akatano kosobola okukola kankole tomanyi kigenda kukola kineyanza kubanga munda z'eri ensi kati tusigalidde eri ensi era mbeeyanza basebo mbeeyanza egemwe balire eddala kati kisigalidde eri ensi webale nnyo webale ddala abadde atulaba tuba tukyakutambuza naye obudde butuzibyeko butuzibyeko tusinkane tugenda teekawo enamba z'essimu awo ku sikuriini ogenda ziraba bw'ofuba oba oyagadde ojja kuba ku namba ez'essimu ezo tukuleete walake tujja kutuusa bulungi omwesinkanire iye nga lake iye nga ye omwesinkanire mwogeekyo omugambe kino kyagala omugamba oba kigambo oba ki kyonna kyonna kyosobola omuyambako enamba zigenda kukwera ku ssimu mubale nnyo mwebale ddala tewera bya kusubscribinga ku iTunes TV n'okufollowinga ku TikTok social media platforms zonna zonna tubeerako mwebale nnyo mwebalire ddala amanya asigadde ndi Juko Pius aka Travites wanekansanga lake mutuuze munnange ensonga kinyanguidde okujja wano okumusinkana n'abalala tujja obanga olina kyagala tukuyambeko nakuyisayo eddoboozi lyo enamba kwezira ku screen ojja kuwangulaa.